Asibye muti abalungi abeekuumira ku mukutu gwa ppaalo. Kadde ka bbaluwa awandiise agamba, ndi mwami, nsaba kumpa ku magezi gammwe. Nawasa omukyala, mukyala wange tubadde okubanga mwagala, mukyala alina empisa, mukyala kale mwagala ng'omuntu. Mukyala ono namusanga n'omwana we ow'obuwala, si nze mmuzaala omwana oyo kuba nze sinnamufunamu mwana. Mukyala wange musawo, akola emisana sometime n'akola ekiro. Bwentyo tubaddewo ebbanga, omukyala yantuuza n'angamba njagala kuleeta mwana wange mbeereko naye wano, mwana wa buwala. Bwentyo nakkiriza olw'okuba nti omukyala wange mwagala era n'aleeta omwana we, ne tutandika obeera naye wano eno mpaka ekiseera kino. Wabula olunaku lwakya, mukyala wange n'agenda okukola ekiro. Nasigala mu ddiiro nga ntudde, ndaba firimu, ndaba TV. Muwala we yajja yeesibye ettawero, kaali bwereere. Bwe yatuuka we ndi, ttawero n'agita. Namubuuza ki ekyo ky'okola? N'angamba, obuuza oli mwana muto, ky'ogamba tomanyi kye ntegeeza. Wabula omwana yatandika okusembera gye ndi. N'angamba, ne mubuuza tukimanyi nti nze taata wo? Omwana yanziramu kimu n'angamba, taata wange mumanyi, abanzaala mbamanyi, tusobola kubala taata wange. Omwana namusindika bwentyo ne mukuba. Twali tuli awo maama we ng'akomyewo. Ne mbimuyitiramu embeera yonna nga bw'ebaddewo ewaka. Mukyala n'agenda mu kisenge n'ayogeramu ne maama n'omwana we. Saategeera baayogera biki, wabula omukyala yagenda okudda mu kisenge ng'anyiize. Yangamba kimu, omwana wange wakubye waaki? Omwana wange tomwagala. Bwe bityo nga w'obimanyi, wabula neetondera omukyala ne mugamba sigenda kuddamu kukuba mwana. Wabula tekyakoma ku mulundi gumu, omwana yadda addamu embeera eyo nga nsirise. Wabula neebuuza abawuliriza ba ppaalo nkole ntya, kubanga omwana agenda kunjawukanya ne mukyala wange embeera gy'ataddewo. Ate omukyala bwe mugambako tasobola kukkiririza mu mwana we wadde n'omulundi n'ogumu. Neebuuza mu maka muno ki ekigenda mu maaso, abalungi nkole ntya, mumpe ku magezi, nveewo ewaka oba